Chichaga me fuse mpuku. People, bafera, nebekwe karudawa. Nasoma kushusho medio, msajali asume sobaburi yake. Nga agamba, tipopo ya kare nye nseo kwezi, gene woto ba musasuzi, bera munadini. Buli bera munadini, nga po yongeramwe bie dini. Ense tandiko kwezi ga. Uline bakula mane muwarawe, nga uli ya mwogera ku, akaba kuku, ne kemea, ne yobu, aguma. Na inge chabantu bachikoze sakunyaga eranze kasangu sanga mrugudo notandika mkama feyeba siwe ngansoka mwani mkita kideji yaba tuba buwe batu mkama feyeba siwe ngomanyatandisi hagambie diabange stop hiding in the church tote kakoka kokolo kakanisa this is a remnant church jitufu munabanga nemukola mutya nemuta munyasa abantu mubakolere binabine bitaliwo mubaferafera mubayingize ekitimba munabanga uno chagamba nemuta muwa abantu obutwa muloga mubakuba masasi mubatemula kati omuntu atta, omuntu aloga, omuntu awobutwa, nga atalwanirira buweereza. Atalwanirira buki? Asiga munne enziro ku bukadde bw'ekkanisa, oyo yayagala gundi, oyo yazaala mugundi, oyo yatubba, oyo yakola ki? Ombuuza evidensi tagirina, akikola amugye ku bukadde. Akikola omusumba tulina n'abasumba bawaayiriza, ne tubatikkira mu kuwaayiriza.